Bw'okkiriza ebinene oteekwa okukkiriza nti bijja kutwala akaseera, naye ekisingako obulungi kye kino nti nga by'okkiriza tebinnajja, Katonda akuweereza ekibisinga nga bwe bulamu. Katonda akuweereza ekibisinga bwe bulamu. Mu Uganda tebakulima nti abalwadde be bangi, abalwadde batono, lwakuba nti obulwadde busukkirira. Oyinza okuyita emulago n'olaba abalwadde nolowooza nti ensi yonna ndwadde, naye bw'oba totambula kuyita mulago, abantu bona b'osanga balamu. Era ku 50,000,000 agali mu Uganda tekuwerako 10,000,000 endwadde mu buli kika kya ndwadde, 10 teziwera. Tukubire Mukama engalo ez'amaanyi nti 40,000,000 bayinza okuba tebalina ssente naye balamu. Zikubire waggulu mu linnya erya Yesu. Nkusabira essaala eno, Katonda akuwe byonna omutima gwo bye gwagala ebirungi, ng'oli mulamu munda, ng'oli mulamu munda ne kungulu. Katonda akuwe ku ssente naye nga tonoonya kugula nsigo. Katonda akuwe ku ssente naye nga tonoonya kugula mutima. Katonda akuwe ku ssente naye ng'ekibumba kyo kiramu. Katonda akuwe ku ssente naye ng'amawuggwe go malamu. Katonda akuwe ku ssente naye ng'omusaayi gwe omulongoofu. Akikolere.